abantu mnano kuva mfamili mbe bagude munyanja na afira ombulaga era tukobade basabalira bali agude munyanja nti abantu abo chiri kuba kubya magombo mwemboko yatolino omwana emyaka 12 yakayasuma tuse tukola ntola tola tubabasirikirivu nga tulaga okunolwa ekikanga wakino kyalesa abantu maziga akyagudde ku lunaku olwa Sande ku mwalo gwe Malongo mu disitulikiti ye Mayuge kikyikirizibwa kama ikoira okusibula abantu ababafunde amaliro kuyasiba abafudde kuliko Kayaga Fitia Sinyako Namugwere nga balaasigadde baana bali wakati w'omwaka ogumu n'emyaka 13 Mwana Samaya Faruku ye keyasima tuse bwe yawuze mu nnyanja munayogedde ng'ejjawonyewo nkugangaye nga tiwugira mu maadi maleeyi nga nvugira mu mantu mampi musajja woloza ki ekyakutaasisa okulwa nga iwe tuwa maze nati ategeire kuba engeri Katonda gye yantaasisa munatiddiku abantu ab'enjawulo boogedde ku kikanga bwa kino obuzibu buvaako kuniina maato makayire nga bava mu kibira okulima nga bali kwenda okozesa entambula ey'amangu ey'oku maadhi eryato lino kusinza kuba lifaanana eryo likusinzira okuba nti noguno omwalo bagwigalawo bwigale era tubanene aye nga beene abasigaye tubetaboneraku tukozesa amaato amalungi mukuziika abantu bano okwetebeka abantu abangi ddala okuli n'omubaka wa Bunnya Sauvi iri Isabirye ategeeza nti akabenje kano kaba kubye wala nnyo ekyetaagisa sawa dino omwana ono omulala yasigayire tumulanirire tutyasobola okusoma so nze nga iri Isabirye ndagama musawo nteyo emitwalo 20 galambeku omwana ono abafudde bonna baziikiddwa omulundi gumu ekintu abantu kyebagambye nti bakirabangako mu myaka gyange mbaire tikibonangako Soma Frederick yakusakidde guleno ku Lwabukedde TV.